Amawulire agaliwo galaga omukulu Bajjo Events akwatiddwa oluvannyuma lw'okuba munne amasasi. Ffenna twebuuza nti Bajjo Events tiyagas kwe yakubye abasajja ba Alien Skin yavuddewa. Bwabanga Bajjo ono tali mu kabadiika kuyisaawo pulogulaamu za Museveni na kudaivatinga bantu, bino byakola abikola kulwani. Kibuuzo kyange muganda wange nkisindikeyo gy'oli. Njagala mutunuulire embeera eyabaddewo olunaku lwajjo nga kigambibwa nti omukulu Alien Skin yakubiddwa amasasi bwe yabadde alumbye Bajjo. Naye nga tugamba amasasi go gavuddewa amangu ago, tiyagas Bajjo gwe yakubye abalenzi ba Alien Skin yavuddewa. Kibuuzo mukwano gwange tukyebuuza, kigenda maaso. Okwebuuza gwe nange si musango. Naye twagala tunuulire ebintu bino. Tubianalyzing bulungi kyabe nti bano abasajja Bajjo ne Abitex baina omupango ogw'amaanyi ge bali mu kuyisaawo. Baatandika empalana zaabwe ne bazingiza mu His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine. Ne gye tuli kati munnange bakyagenda mu maaso n'okumuyingizaamu. Ne kaakati Bajjo ye buli kyakola Bobi Wine, Bobi Wine. Twebuuza Bobi Wine ebya Alien Skin abiyitiramu wa. Basajja bano banange tubegendereze, emizannyo gye bapanga minene. Ate balabika nga ekintu kino basasulirwa okuba nga bakikola. Alien Skin naye alina walaika omupango gw'apanga, kuba Alien Skin atava mu mawulire ebikaseera Alien Skin, Alien Skin. Diversion zibeerawo ku bantu babiri, ensi enaatambulira ku bo. Mpulidde Alien Skin alilo olulimi lwakozesezza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine simanyanga biliyoniya, simanyanga biki. Yayitawo yalwana okufuuka biliyoniya, naawe yitawo naye tokola ku bantu fujjo ate tomuteeka mu bintu byo. Naye ffe obuzibu bwaffe bwe buli, twebuuza Bajjo ne Alien Skin lwaki baba bazannya katemba? Mulowooza tebalina kye baagala? Mulowooza tebalina kye bali mu kuyisaawo? Baganda bange, mikwano gyange, tubategeeza bano abasajja bali ku mipango eminene nnyo nnyini ddala, era nga mwe muyinza okulowooza nti just bali ku ffe. Balina pulogulaamu zaabwe nnene nnyo era bali mu kuziyisaawo. So baganda baffe, twebeereremu bano, tetubawa budde, tetubawa time kubanga kati tubaguddemu kye banoonya. Naffe tukimanyi balina pulogulaamu zaabwe, baagala okuyisawo pulogulaamu zaabwe ate bajja beesiba ku His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine. Bannange basajja mmwe temutusumbuwa, tulina ebyokkola bingi nnyo. Situaga ekyalina otambula ng'egenda mu maaso. Tetwagala muntu yenna tusinikirako binyo, tetwagala muntu yenna kuva eri ng'atusumbuwa. Wama muganda waffe Anti Kaduka, njagala obabuulire bano abasajja bino ebisajja bino kino kibajjo kino bali mu katemba yennyini, baagala kuyisaawo byabwe. Tebadda mutulekaani, tebadda era tekiri beerawo, era tekiri wulikika, era tekiri mwe mwamukwata ne mumuwanika ne mumugamba nga ebiseera ebyo nga muli ba NRM. Njagala okubategeeza, tewali muntu gwe twalindirira kusimattuka nga Bobi Wine mu kampeyini z'obululu obuwedde. Twabeerangawo nga tugamba leero anaakeesa takeese, leero anaakola bw'ati, bannange gyali mulamu bwe twabeeranga, gyali mulamu bannange tiyasuze. Bannaye bwe baalikubya nga liyita kkutu ye baamukwasizza nti nedda. Njagala tuleme kwerabira, bannayuganda mulina omuze gw'okwerabira amangu musobole okuzuukuka. Mulekerawo okubeera ebisirusiru bye batuuza wano ku midiya. Ono naateekawo sitanti eno, ono naateekawo eno, ono naateekawo eno, ono nakukyayaganya n'ono. Temwerabira nti abo abantu si baffe, abo babajjo si baffe. Babajjo tebakyabayita kubawa ssente, eyo rijimu baagigoba kati bali mu kukozesa bu tiktokers obwana obuto. Abo baabagoba tebakyasobola kubayita kubawaaki ssente. Ekibakubya nga bakozesa erinnya lya NUP kutussa wansi, bali mu kwagala kwonoona kibiina kyaffe. Essaawa zino bali ku masasi, bakuba amasasi kyokka bawoza NUP. Simanyi kiki kyemubala basajja mmwe, naye mmwe mwe tujja beekolerako ng'obuyinza bwe bulagira. Mutujje mu bintu byammwe, mugira mu linnya ly'ekibiina ekyaffe ate ne mulaga abantu nti tufeffe. Embeera gye mutadde ku Alien Skin mubimalirize, mwalitandika mweka. Tetubamanyi, tetwagala kubamanya, tetwagala na kubawuliza. Abantu mmwe temunziza mukomera, kubanga nze nja kubatandikako omukwo. Nze wano ebivumo sibitya. NUP terwana na muntu yenna, era bwe tulaba ng'oyitidde tutera kuvuma.
Leba sajja mwe muve mu kibiina kyaffe mwe babiri tetubeetaaga. Temutwe sibako. Sikulimba they are doing more harm than good. Ebintu bya mukola muli mukutwononera kibiina. Simanyi obani yabatuma oba mwate baba wameka. Kyokka mwerimbise muno bo mukimanja manya basajja be mukolera. Banete mutumala ako mirembe busajja mwe obubiri. Nza kino nyongera okukibategeeza abantu ba nupu sitani tachuka. Aba bantu siba mwe. Kubanga bebali mukola kwonona ekintu ekitandise okubeera mu amasasi mwe ebintu okubeera serious muwulira basse muntu naye bate banatta muntu munnange muwoza tebiri serious ebintu nga byomuloza esasi oloza liwe tekona naye wafaako omuntu omu nga si alien skin nga kubagamba empulidde nti bade balumbagane alien skin simanya bichi bichi ne welikwatako omuntu mulala mututeeka ku diversion yazitakoma. Tokawe mwerimbika abanupu, buli muntu alikuli abanupu, olaba chebakoze, fete tuliba temu. All we need is our victory and change. That's it, period. Mutuve, mba mwina imagalo kola noyo mwana mubikole. Bantu wange mutueso nyire, dalate tuwetaga. Omuludu obwa mwubili mubuteleki. Mufena buo, tumanyanti muafana buo. But you are destroying nupu. Mwetu mutuerimbi semu, mumu mukolachi. Mwagala mutandiko kwa takati ya baganti omwana ali yenie simanya abanupu bete sane ba mujambula mwe simantu mwe chichiche mwagala. What do you want? Fenga abanupu che tusobolo kukola. Bwe tuba tutabuse. Chiri ekintu echi. Che tusobolo kukola bwe tunyigane tutabuka. Tukurumba gane tukuvuma ne tukusawali. Neyote tusobola kutuka ku extend. Etandika kutambula mbatunga tukubama sasifaa. Nupwe chibina chona mchisiza. Buliaya gwemula basili semo ya bayalia. Na yenze nyongero kubategeza. Yena. Bajjo waduwe chikaze choche sagala kuogela ninyabo na. Ba NRM. Na yeba haba goba yeri. Bali no wano butoto ta weba guze ku TikTok. Ena kuzino weba kozesa. So mwere mwegendeleza. Mwegendeleze nyo nyo nyo. Era chino ngenda chikugamba Bajjo ni aptetubetaga. Tetubetaga mukibiina mukole byamwe muri ba promoter gun promote music tetubetaga temutu ogerera mwete bacha abayita sente ze baba wa ndoza zimala kati baba ta mujja kole ebintu byamwe mutuuse ku mwana ali yen skin obuzibu mutandika okwefubitika twali na abanupu gundi ne gundi mbega yiride mutuje kama ziga mwe mugatunalize dala mugatuje kwa mutusembereri. Bobi Wine temumufula chisekererwa. He is a president who is fighting for freedom. Talina chintu chayaka, talina musaibu wa na Uganda kwa Ayagala kuyika wanukunsi. Mwe mwaretero mwano yokuloza nti yenkana ne Bobi Wine. Mwe mwabi muletera. Mwe mwamutuza mchivuru echa soka ne mumu wanika. Homana yaze, homana bichi, homana bichi. It is you. It is you. Kati mugende mutereze songa za mwene kwa cho festival. Fete mtu teka mubintu ya mweba muzafaru. Temuchigeza. Mweba vili wa muva kunupu. Ije mwari mubadeka haba nupu. Temutu esibako. Temutu esibako. Mwera bide wano. Rachiba na Uganda mwera bida mango. Aba sajamu ngaba akalakata Bobi Wainga. Tuchagula. Kenakubu naku kugenda mukampaign. Bamu kalakatanga machano regulo kumacha. Mwrachi mwera bida mango. Tasimanyi na mwensembeza mulabe wange. Uchitegera. Simanyi mwensembeza mulabe wange. Okumpi n'obulamu bwange. Mbuchira bikaya chuse. Some of them wambega n'okuba. Muve kubana abitek sine Bajjo. Katemba gwe muzanya. Kata andiso kubera mwama sasife mutueso nywe mutuviri leko dala. Sima nyirinyale mulimu kuzimbira Bobi Wine. Eria mwe tuligobye. Mugende muyingire chibine echirala. Tetujja kubasobola. Because all the people. Abali mukugamba. Abali mukugamba. Nti bantu banupu. Gundi yalinyale mwagala kuzimbira Bobi Wine. Na amasasi. Fewa fete mulituwa. Tetulietaga. Fewa tulemela. Tumanyi kuvuma. Neete tumanyi kukola. Chite tumanyi kudawo. Kukusuka kutandika kwata amasasi. Gwaza tuwela bidenti wavuma Bobi Wine ni omu kumkumula. Tali fuga. Tali na chidako. Tali kola. Bajjo ne Abitex. This is a last warning from Mama President Robert Chagulanyi Ssentamu. Because I voted. Nalonda. Nalonda. Neka kasanda. Kwata akakonge. Nengenda mulain. Nenonda.
Nyongera okubagamba mutuveeko ekibiina mutuveeko then ifetugwe. Muli kumwana mwagala kumutusaako buzibu eriyangwa kyo festival mugende mbitense mweka. Bwaba yabasaba okumwongera mwaka sente mukamwongere mumalirize ebintu byamwe. Eh? Fe mulekerawo okutuma lake emirembe ekibiina kyaffe si kya musaayi. Ne wankubadde twambala red. Red bulumi. Si musaayi gwe mwagala kuyiwa mutuviire kwa Abitex ne Bajjo. This is a last warning. Muve munopute tubetaaga mugende buli joje muli mwabantu abite mugenda kutuma lakate mirembe ngaballa we batukoze. This is not fair you people. Amasasi gavuze omanyeso bije bagalo bakoze sa. Abitex ne Bajjo katemba gwe muzanya katandisa okubeera mu amasasi fe mutwesonyiwe mutuviirire ko ddala simanyi linnya lye muli mu kuzimbira Bobi Wine eryammwe tuligobye mugende muyingire ekibiina ekirala tetujja kubasobola because all the people abali mu kugamba ali mugamba nti bantu ba noop gundi linnya lye mwagala okuzimbira Bobi Wine n'amasasi fe waffe temuli tuwa tetulyetaaga fe bw'otulemera tumanyi kuvuma. Naye tetumanyi kukola ki tetumanyi kuddaawo kusukka kutandika kukwata masasi. Gwoza twera bidenti wavuma Bobi Wine n'omukunkumula talifuga talina kiddako talikola Bajjo ne Abita mugende buli joje muli mwabantu abite mugenda kutuma lakate mirembe ngaballa we batukoze. This is not fair you people. Amasasi gavuze omanyeso bije bagalo bakoze samwe mumanyeso bije bagalo koze sanupu eno yote muli jera biro bulambu bwamwe bonna. Kubanga bama nyinti abantu abatayagala alien skin bali mu noob ekitali na kitufu. They just need a simple mistake bayola abantu nga kinana bonna abagalire mukomera abantu kinana bagenda okuyola beba balina pages ennene singa mukama abayamba ne mubuuka pages ennene bazeetaaga mu campaign bazeetaaga abasajja mwe muteberera mu bana abasajja si banupu. Bagala kubako kye bakola baba sasule kati muzibuka amaso mtu vile mukibina fetuli kumanyiga abantu tuli kumanyiga musayi omusajja mumwesibye ko mtu sibye kaka sajja Bajjo chichi sagana ndoze tchotegera nga abantu we bagamba ku TikTok mtu sibye kaka sajja kasajja mukatusibye ko mukazen mwe mukazen akasajja mukalekeke simbe okakole byako mwe mukalaba kalumbani mwe mukatusibye kaka kasajja katu. Omwana yabagamba danze ndi wano chigenda maso ekijja kyenkola mumuleke muve mu kibiina kyaffe alien skin mutese naye byankwa kyo festival mubimalirize mwe mwabitandika mubimalirize bintu byamu. But stop putting Bobi Wine's name and webale nnyo mukwano gwaffe anti Kaduka webale nnyo okusomesa bano balina omupango gwabwe baagala kutisa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine buli kimu bakiteeka ku Bobi Wine era Bobi Wine kino banange Bajjo twabawulira mwayogera ebigambo bingi kati munoonya paasi webanyiza bayito bawa akasente ne mutwesonyiwe mutulabe ng'abataliiwo mutuviireko ddala mukole emizannyo gyammwe we munaagimalayo ne muwulira nga mukkuse munaafuna ebirala ebyokkola ne Nation Platform ne Robert Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mubaveeko mubaviireko ddala mutuleke bannange mutuleke tulina ebyokulowoozaako tukoye katemba tukoye akajanja kamwe tukoye akamanyiro mutulabe mugaba talayiwo mukole katemba wammwe we munaawuliranga mumukoye munaafunako ebirala byemukola oba munaanywa ku mazzi naye tukoye akajanja kamwe tukoye katemba tukoye bannange tukoye mubeeko ekyenjawulo kyemukola kola mbeko mimo je mukole emirala ne kati mwe mwagala baba yitira baba wakasente tubamanyi byo nabye mukola tubimanyi.